Bizo kwele Emyezi Etaano kazo kedo omuwala Olivia Nabukere yatwalibwa mu ggwanga lya Saudi Arabia okukuba ekyeyafa kyokka ne wankubadde abadde yafa mwezi gw'okuna omwaka guno ebbanga eri lyonna abooluganda lwe babadde bawanjaga kuzibwa kw'omulambo gw'omwana waabwe olwaliro kabadde kaseera kazibu ku kisaawe Entebbe abooluganda lwa Nabukere babadde balindirira omulambo gw'omuntu waabwe. Omulambo gwa Nabukere gutuusiddwa ku saawa 9 ez'akawungeezi era abooluganda okuviira ddala ku nnyina Grace Nasimbwa ku kisaawe babaddewo okukwasibwa omulambo gwe. Omulambo gwa Nabukere okuzzibwa kuno kabadde kazito k'ekitongole kye Initiative Uganda kekyateeka ku minisitule y'ekikula ky'abantu ne kampuni yali yamutwala okukola ya Osite Logistics era ensimbi ezisoba mu bukadde 200 ezaasondeddwa kampuni eno n'abazira kisookuzza kuno omulambo. Kenneth Oloka nga yakulira ekitongole kye Initiative Uganda alina ebibuuzo bingi ku yabana Uganda mbuwala bweta koma atenge chenyamiza mukazi watu bagendo tulopera nga yamale miaka ebili emirambirira contract number tasasudwa kati kubuta sasuru atena ogatako okufira mu mbera tategereke kati no kumukomyaone kufuko kwa kushika omugwa abooluganda lwa mugenzi wa munaba imiride ne family yokuzza omulambo basanyufu olw'okuzibwa kwa omulambo gwa muntu wabwe wabula benyamivu eri government kukufa kwa abantu bakyeyo chandi badde chikuru nyo tuize dobozi ya sarasajja kabaka yayogera ke mabega kawo nti tusigale mu nsi yaffe kuba tukizudde nti kampani ezisinga we ziba zitwala abaana bano oluusi zirina ebigendererwa byakukola nsimbi nga bwe tukirabye nti mu myezi ena kubadde kusiitana okulabika ng'akomezebwawo ku butaka bakoma mu kubakwata kubajja mu Uganda kubatwala bweru ne bamaliriza nga babasuubuzzayo busuubuza. Ministry ya Gender etuteerewo enteekateeka etulaga oba etulambika nti ekitongo kampani eno ntuufu kampani eno si ntuufu ekyo kisobozesa baganda baffe before nga tanda linnya nyonyi genda kola ng'amanya kampani ki entuufu eriwo. Olivia Nabukere abadde yakamala emyaka 3 mu ggwanga lya Saudi Arabia kyokka ebikwata ku nfa ebitankani wali wankubadde ng'ebivudde mu kwekebejja omulambo gwe biraze nti yafa mu nfa ya bulijjo. Nabukere azaalibwa ku kyalo zimwe mu ggombolo y'ekya Namukaka mu kibuga Masaka era afiiridde ku myaka 28 n'aleka n'omwana omu ku nsi. Bannayuganda bangi bazi bafiira manga ga Buwalabu mu ngeri etategeerekeka kyokka enfa yaabwe n'esigalako ebibuuzo bingi nga n'abamu ku b'oluganda lwabwe bazi balumiriza Buwalabu okubasokoolamu ebyomunda n'abalala okufa oluvannyuma lw'okutulungunyizibwa wabula ekyewuunyisa nti agamu ku mawanga gye bafiira n'okusingira ddala Saudi Arabia Uganda erina naye endagaano okutwalayo abakozi. Ronald Kitanda ne Rachel Namuli, BBS Terefayina ku kisaawe Entebbe. Omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze ekisa tugenda mukuumula ku dakiika abiri.